Nawasinda atinda ebizibu byonna wamala amala w'emitawaana gyonna mu nsiisira. Tusaba okutukulembera mu byonna bye tukola ne bye tuteesa nga bwe mutuyiririza mu byonna bye tuyiseemu okutuuka wano. Buli muzzukulu yenna ali wano kaakati mumuyiweeko emikisa gyammwe awone afune buli kye mumuwa Afirika ebeere wamu tugagawale jjajja nabuzaana tukubeko enkinga tuvumule nnyo enzikiriza yaffe etojere wonna abantu bamanye ennono zaabwe abakulembeze obalambikiza ekitangaala bamanye omuwendo gw'omwana w'omuntu obutebenkevu bune bwonna emirembe n'ebisiibo bweza nnyo kukyuka era nga mukyalemedde mu kigambo obuwangwa n'ennono zaakyo. Tubadde tuwulira ebigambo ebitubuulirwa tinawulira eddoboozi nga nti ligamba nti nabawunda abo abalanzi n'abalangira era okubayita ekyo tekiribeera kivumirire ekyokuyitibwa abakkiriza obusamize buwangwa. Era bw'ati n'amaliriza mu bitundu kyekimu omwo n'abagamba bw'ati tembakiikira nga nsingo abo ne banajjanga mu biggwa byamu okulamulwa era n'okuwonyezebwa naye abo nambasembezenga ng'abaana bamu. Kito ekyo kiri mu kitundu ekisomeddwa ekisoose. N'ebirala tuwulira obutamanya kubanga ebitukwatako ng'amateeka n'ebiwandiiko eby'amakulu biwandiikibwa mu lulimi olw'ebunaayira olwo ne tufugirwa mu butamanya.